Ogecho chaliro lukwago wakamula sente mofono opondo. Chisakaba muode kebitibwa chaine chomede Amerika. Esa. Nampala wechibina chief disimo parliament yiromba kwa muspali yechila Ibrahim Ssemujju nganda. Yekubili dendule li parliament. Ayagala government yebulire gwanga oba gwafuka musango mbaka oludda oluvuganya government okuva mu kitundu gyali okugenda mu kitundu ekirala okunoonyeza munnaabwe akalulu. Ssemujju nganda era atadde government ku ndinga ennyinyole oba yagufuula musango okugivuganya. Ssemujju atotoledde parliament okutulugunyizibwa kubayita mu kalulu k'essoloti omwali abakwata mmundu abasirikale okubakwata nga bakulembera omusente wa NRM Kayunga Moses Karangwa ne bamenya ennyumba y'omubaka Ana Adeke Bajo ne bamufuuyiramu omuko ogubalagala olwo ne bakwata be basangamu omwali omukulembeze wa FDC Patrick Amyato Boy ne batwalibwa ne baggalirwa mu disitulikiti y'eddokolo n'ebitundu ebirala. Before entering the sitting room, they showered the whole house with tear gas and pepper spray. They crowded and later arrested everybody found at the home of Honorable Adeke, including the FDC president, Engineer Patrick Amriat, who was later driven to Bokoro and he spent 3 nights in police cells. Ssemujju alumiriza Minister Robin Nabbanja Musafiri kudumiramu ebikolwa bino byonna n'okugulirira abalonzi saako ssente wakakyuka NRM ak'ebyokulonda Dr. Tangodo okubeera n'omukono mu ky'okwata ba agent ba FDC n'ekigendererwa eky'okubba akalulu. Including the Prime Minister of Uganda bribing people in broad daylight, I am asking Madam Speaker for government to tell me whether it is a crime for MPs to go and canvass support for their parties and also to go and observe elections on behalf of their parties. Madam Speaker, I also seek guidance from you whether members of parliament should continue being helpers, being picked by some NRM chairman like this happened under UPC. That you can go and pick MPs like you are picking a suspect and the one ordering for them to be picked is an NRM. Speaker Anita Monga amusabye nti ensonga ezaziroope ku poliisi n'alagira nti ssaabawoleza wa gavumenti liwa kiwanuka azirondoole. Ye saba Minister Nabbanja abulidde Parliament alipoota eyakolebwa ku bantu abaakwatibwa era bo ng'abali mu gavumenti beebuuza mu lyati kye yali akola mu maka g'omubaka Ana Adeke mu matumbi budde. Report indicates that the president of both DC was in the Honorable Adeke's house at 3 a.m. We are wondering what the president. Honorable members! Abaka ba parliament ne bannakyewa abamu abatakabanira eddembe ly'obuntu ku byobulamu bakola okusenya gavumenti obutakola kimala okussa ensimbi mu bitongole byayo okutaasa abantu n'okuleetawo enkulaakulana. Bino byogeredde mu lutuulo lw'okuba ttooki mu mbalirira eziwebwa ebitongole by'enjawulo okukola emirimu gyabyo olwateekeddwa omukago gwa National Association of Women Ministers and Parliamentarians n'ekitongole kya White Ribbon Alliance. Agnes Taka mbaka atula kachiko kebyobulamu parliament nese bikali Joel myuka wa sente wa kachiko kano bategezeza nti kibenyamisa nnyo okulaba ng'ensimbi ziteekebwa mu mbalira y'eggwanga n'ebitongole ebimu nga bwe ziteekebwateekebwa okukola emirimu naye nga ezituusibwayo ziba ntono nnyo. Banokoddeyo ekyensimbi ezaateekebwa mu kuddaabiriza eddwaliro ly'e Bugiri nga kachiko kaayisa obuwumbi 5 okuliddaabiriza wabula minisitule y'ebyobulamu ate yayanjula akawumbi kamu kokka. Dr. Rose Mokisa ssenkulu w'ekitongole kya White Ribbon Alliance ekirwanirira eddembe lya bannayuganda ku byobulamu agambye nti abaka ba paalamenti abamu tebasooka kwebuuza nga tebannagaba nsimbi ezo so ng'ebintu ebimu ebiteekebwamu ensimbi tebiba byankizo mu kaseera ako. Abakula planning oba abagaba sente waggulu waawo mu Minister of Finance mu Parliament wesanga nti ebiseera ebisinga bambi tebatwala kadde kuwuliriza abantu bano
kulaba nti chiche vetaka singo mkulu mbola mubu wawe wanga fetukiriza nti chi nti amalobozi singa batu wale hudene bauliza bachara chevaga le singo pakolera obaba wala abana watomu kwanga obaba bachara balikovule bali badeba sobola kugawa fente mubitongo lebi nga mama nyi chichijokolewa chichi. Dr. Mutsaruoz era nyonyodde nti Uganda yateeka omukono ku ndagaano nga yeeyama okuvujjira embalira y'ebyobulamu okutuuka ku bitundu 15 ku buli 10 ku mbalira y'eggwanga wabula n'okutuusa leero kino tekisibwamu nkola. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supamaketi ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara tangawizi tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na yena afuno obuwomi obutagambika. Biaka kasibwa UNBS ngabili maduka gona. Omwana omutali ne dembo okuyonsebwa ngamna mateka kasimu sekali mabwanyonyola. Omuzadde simukakataka okubeera nga awa ebirungi eri omwana we ebimuyamba okubeera nga akula mu mubiri wamu ne mu bwongo oluvannyuma lw'okubeera nga azaalibwa ng'era n'ekimu ku byo kwe kuli okumuyonsa era ddembe lya mwana okusinziira mu nnyingi eya 34 eya ssemateeka wa Uganda n'obuwayiro namba 3 ne namba 6 mu tteeka ery'abaana erimanyiddwa nga Children's Act okubeera nga omwana omuto ayonsebwa asobola okukula nga mulamu bulungi. Omuloodi meya wa Kampala Alhaji Salim Lukwago Akaye addukidde mu kkooti enkulu ng'ayagala omwogezi wa gavumenti Zefania Ofondo Opondo amuliire obukadde 1500 beddu olw'okumukakkanako n'amukuba. Lukwago alumiriza nti ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogwo guwedde ogw'omusanvu baali ku TVM wano mu Kampala obudde obw'ekiro Ofondo Opondo n'amwekalisizaako nga yeewera okumufulumya studio bwe yavaawo n'amugwako ekiyifuyifu n'amutujja akakonde akwatadde okumusambasamba ensambaggere. Lukwago era ayagala kkooti eragira Ofondo Opondo amwetondere mu lujjudde kuba yasukka okumulengeza ng'omuntu omukulu era omukulembeze w'abantu n'amuddako n'amukuba ng'akuba ente ng'ensonga yerolera ku lutimbe lwa TV. Lukwago ng'ayise mu kampuni ye y'abannamateeka ya Lukwago and Company Advocates awaddeyo Honorable Winfred Kiza ne Minisita w'amawulire Dr. Chris Baryomunsi ng'abajulizi kuba bwe batu be bali mu studio. Ono agambye nti Ofondo yakibamalako ku olwo kubanga baali ku pulogulaamu nga bakubaganya ebirowoozo ku byali bivudde mu kalulu k'essoroti naye balabira awo ng'omusajja amwefuulidde nti yatuuka n'okwagala okumuggirayo wa kabundu ka basitoola. Nti ono ng'amaze okumufuntula akakonde n'ensambaggere yamugwa mu bulago n'agezaako okumutuga kyokka oluvannyuma minisita Baryomunsi ne Winikiza kwe kumumutaasaako era bayita poliisi yamulekera okumutuusa eka. Lukwago alumiriza nti ye ng'omukulembeze w'abantu Lord Mayor w'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala munnamateeka wa kkooti enkulu n'ebitiibwa ebirala by'alina Ofondo Opondo okumuyisa ng'akalenzirenzi yamutyoboola nnyo mu maaso g'ensi ate n'afutyanka n'eddembe lye. Bw'atyo agamba nti omutango ogw'obukadde 1500 gw'ayagala amuliyire gusaanira ddala. Kisooka yeetonde mu lujjudde olw'okumpumiza agakonde n'emisambagere n'okunkwata amataayi ekyo kimu ekyokubiri andiyirire olw'okutyoboola ekitiibwa kyange n'okuntuusaako embeera eyo gye yantuusaako era kkooti ngigambye mulagire asasule obusente butono gyasobokadde 5 busente butono obwo okusinziira ku kitiibwa kyange nga Loodi Mmeeya n'embeera gye yantuusaako ey'obulabe n'okutyoboola ekitiibwa ekyo ne ngamba kkooti kale obusente butono obwo tebujja mu kitiibwa kyange naye olw'okumusaasira kkooti eragira asasule miliyoni 5 n'ousituka n'owumiza Loodi Mmeeya agakonde n'omusamba emisambagere n'omukwata amataayi so enneeyisa eyo ey'ensiko ey'omutale nga twagala kkooti emukomeko addemu empisa ez'obuntu.
Yoko tena tumi ofono Opondo kwe uzako wabula lukwaga genzo kuwaba mkoti nga chajama loku mkula kwe misango imilala kupolisi ya chair road na kuntone zise. Ebyongabichi alibichi oluchiko lufuzo lwa kese senga lukulembeda Lord Mayor Salo Ngilias Lukwago, gata ko Speaker Zahara Luika, neba Councillors Bonna, baisi zebi teso bina. Ebigendo kuyamba kwa kulungami omulimu kwa boda boda mukampala. Ebiteso baisi za mulimu okubageteka enafuga omulimu gwa boda boda okuteka wakachi wa kenja ulo abantu kumi agenda okunonyeza kubikwe kwete byo kuwandisa ba boda boda mukampala nga kesi yetebimanyiko okulangirira ababadde beyita abayima ba boda boda atinga bagamba nti bafira abawedde emirimu. Mwimu na ekiteso ekyokulagira ensimbi ezijibwa kuba boda boda emitwalo omukaga n'ekitundu mbikwe kwete bigenda maso zinonyerezebweko n'abazisoloza batwaliwe mbuga za amateeka bavunaanibwe. Olukiiko lwa KCC okuliisa ebiteeso bino kiddiridde okuwansala essale ensale yaweereddwa ababooda booda mu Kampala obutasukka nga lumu September bonna nga bamaze okwewandiisa era nsala essale ono yaweebwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja, Minisita wa Kampala Musa Kabanda, Minisita w'ebyentambula General Edward Katumba Amala n'abalala. Lord Mayor agambye nti bino byonna ebikolebwa ku baboda boda bimenya amateeka kubakansa obw'olukiiko lwa KCCA lwerina obuyinza ku mulimu ogwo. Ndi musanyufu olwaleero nti tupresentinze report namutayika comprehensive report mu kanso era bakansala ne bagikubaganyako ebirowoozo bulungi era ne bayisa resolutions nti ebikolwa ebyo byonna biyimirire kubanga tebiri mu mateeka. Ekyokubiri Haji Mutego Haji Abdu Kiyimba alemekerawo okweyita patron wa boda boda wamu ne munne Abe Mutegombwa aba UDSA sente ze basolooza baza accounting. Bakansala nga bakulembeddwa Fausta Bitanu basabye ababoda boda bajirenga bayimiriza okwewandiisa n'okusasula ssente ze zibajibwako mu bikwekwete bigenda maaso. Na ye nsaba leero tulindeko okulijestalinga abalijestalingako kyemmanyi bayinza obba kompasetinga oba nedda kuba mubadde musasula ssente ezo nga tewali tteeka. Kati kye tusaba mugumiikirizeeko mu kaseera akatuufu etteeka lifulume kwe musasulira ssente ezo tumanye ne information bagitwala wa ye information egenda kuba yamba ki ne ssente. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Timu ya gwangi y'omuzannyo gw'okubaka the She Cranes Northern Ireland ekubye Northern Ireland obugoba nkaga mu 3-26 mu mpaka za Commonwealth ezigenda maaso mu kibuga Birmingham ekya Bungereza. Omuzannyi Mary Nuba ayolesezza omutindo gw'ekika kya waggulu mu mpaka zino atebedde Uganda obugoba 4-1 Shadia Nasanga n'ateba obugoba 14 ate Irene Eyaru atebyeko obugoba 8. Obuhanguzi bwa Ukraine bujjidde mu kiseera nga yakamala okuba Bungereza obugoba bwali 5-6-5. Kakano Ukraine yakawangula emizannyo ebiri mu mpaka zino yasooka kuba Trinidad and Tobago obugoba bwali 6-2-8 wabula Ukraine yasooka kuba New Zealand obugoba bwali 5-3-40. The Ukraine newankubadde wangudde Northern Ireland tekyalina mukisa kuva mu kibinja okuggyako okulwana okukwata ekifo ekyokusatu kubanga mu kibinja kino Bungereza ne Northern Ireland bayise wodda. The She Cranes yakudda mu kisaawe nkya ku lwokuna ngituunka ne Malawi. Ebyo nga biri biyitira emipiira gy'ebika by'Abaganda egy'omupiira ogw'ebigere giddamu okuzannyibwa nkya ku lwokuna n'emipiira 8 mu bisaawe eby'enjawulo era emipiira gino gigenda kuggalawo omutendera ogw'ebibinja. Ku kisaawe kya Old Kampala, ensenene egenda kutuuka n'enge essaawa 8 ate ngonge bazuzumbe n'abalangira ssaawa 10 ez'olweggulo. Mu kisaawe kya Budo SS Effumbe ligenda kutuuka n'ekinyomo ku ssaawa 8 ate Kkobe lizannye n'endiga ku ssaawa 10. Ku kisaawe kya Kawanda SS, ente egenda kubulonda n'omusu ssaawa 8 ate Mama Kakoboza bazuzumbe n'embogo ku ssaawa 10. Kisawe kya Kabaka kyabagwe wakisa omutima omuyanja kugenda kutunka ne mamba namahaka olwokusaamuna kusawa zija kwa munana ate olwo olugave bazanye n'empindi kusawa 10 ez'olweggulo.
Amawuri okuva ebweruwe gwanga gakutusibwako amabati amawangazi aga dumzas iron sheets agala bisobulunje bizimbe bya buli kikako gateereddwa gakolebwa Uganda bati ngabali wa mne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateka teka abagenda okuyingira obufumbo esimu noti musanvu noti 2 mukaga mwenda mwenda 33 musanvu. China olwaleero yogeredde Amerika ebisongovu ng'olu kato n'ejira bulekomye okugisosonkereza n'ejjoogo nti kubanga esussizza okugiyisaamu amaaso nga yerabidde nti esaaga na muliro ate ng'omuliro gwokya. Olwaleero Speaker wa Paalamenti y'Amerika Nancy Pelosi yabitaddemu engatto era asibye ku bugenye Taiwan nga ye mukulembeze wa Amerika ow'eddala eryo erya waggulu asookedde eddala okukyala ku kizinga kye Taiwan mu bbanga ery'emyaka 25 egiyise. Obaka Nancy Pelosi bwawa de Taiwan buba denti okuchala kwe kuchizinge echo kabone na kukungula kasanti Amerika ribumu nabo ereba wagida chikumi kuchikumi okuchala kwe Taiwan kusiku de China meme era kwa abadde kukusikomu guo kwa maanyi wansonga anti na wakubade China yalika Taiwan yefuge na echa ajibalange twali ryayo edechi manjibulu ntinebo libadi Taiwan yedino kudamu okwe gata ku China. Kakano minister wa China wensonga zebwero aitwa Wang Yi alabu denti Amerika yeda bidenti bonyigirize nyindo jireto omusayi nti na bwekityo esanye ekimanye nti erinnya jigava erabi yekola yonna ne bulibadde ejja kubisasulira. China ere kino ganyiza nti Amerika kyekoze kubadde kugirinyirira n'okufutya nk'obwetowaze bwayo nga yekuwasibya demokrasia. Mu mbeera eyo oluvannyuma lwa Pelosi okukyala Taiwan, China erangiridde nti amajje gaabwe gatandikiddewo okukola dduyiro nga gakolera mu mazzi ga Taiwan mu buwanvu bwa miles nga 10 okutuuka ku lukalu lw'ekizinga ekyo. Okukyala kwa Pelosi Taiwan kwakkiriziddwa ekibiina ekirimbuyinza ekya DP wabula President Joe Biden yasoose kubanga akiwakanya ng'awakanya olugendo olwo ng'agamba nti amajje gaabwe gabadde gamuwabudde nti tekyetaagisa mu kiseera kino kubanga mawago mbiri ligalikabwa nango. Banaffe agesawa zino kangamalize mbufunze. Paalamenti isize nongoseza muteeka lya KCCA era munongoseza ezo akulira oludda olw'ekikugu mu kitongole kya KCCA bamuggyeeko obuyinza okwanjula embalirira y'ekibuga obuyinza ne babuddiza olukiiko lwa Lord Mayor. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga alabudde abavubuka abali e Bulaaya abeefudde bassemugabayaavu ne batasoma ababuuliridde nti baleme kulowooza nti ensimbi zibakolayo ze zigenda okwamalira byonna. Omuloodi wa Kampala eryasiro kwaga Akaye yaddukidde mu kkooti enkulu ng'ayagala omwogezi wa gavumenti ofondo Opondo amuliira obukadde 5,000 beddu olw'okumukakkanako n'amukuba. China leero eyogeredde Amerika ebisongovu ng'olu kato egirabudde ekomye okugisosonkereza nga kivudde ku Speaker wa Paalamenti ya Amerika Nancy Pelosi okukyala Taiwan nga China kyerabye nga okugirinnyirira n'okufutya nk'obwetwaze bwayo. Banaffe gemawulire kito kya leero agunde gundo omuteregga.